bajjajja baalugera bobanga omanyi nti oyimiriddewo wekka bizinensi yo gwasu ino okugitambuza bwowulira ebigambo nga bino keera ku ttabi lya Centenary Bank eri kuli okumpi ogenda oyogerezeganye n'abavunaanyizibwa tulinayo abantu abakola ku nteekateeka z'okuwola agenda oyogerezeganye nabo otwale ebiwandiiko ebituufu by'olina okutwalayo mu banka ojeya akasente ogenda oyongere mu bizinensi namwe abamasomero enteekateeka mugiwulidde owessomero yasasula atya owessomero era asasula okusinziira ku mbeera gy'asobola kubanga tuba tukitegereganyeeko ayinza oga nti njagala kusasula mu myaka ebiri oba mu myaka etaano ate nga nakyo bwabanga agenda kusasula ng'abaana basasula school fees kiba kitegeeza tasasula buli mwezi asasula buli ttaamu era nayo enteekateeka ebeerawo so kitegeeza nti sente z'olina okusasula ziba zikwataganira ddala n'ezo z'ofuna tewali nti ate banjagaza sente mu mwezi guno ate school fees zijja mwezi gujja ebyo byonna tuba tubitegeeraganyeeko era ebbanga amagoba n'engeri gy'osasulamu byonna byonna byakuteesaganya ne tubitegeeraganako so naye alina akaseera okuba nti yeteekateeka bulungi kuba oluusi naffe abazadde sente ziwula kasoeraganatnamwe temuleeta sente ate banka emanja so byonna abiteekerateekeddwa bulungi ngezaako okunoonya wano ku nsonga z'abantu baffe onayagala kugula genda ogulewo akawunti osobole okuba nga weegatta ku bantu w'enkuyanja abatereka ne Centenary Bank bwe mba ziguddewo akawunti musalibwa sente mmeka buli mwezi leja fee ya 13 ng'erimu byonna elimu byonna okukozesa essimu yo kubanga buli transaction egendako ojja kuba ofuna message ku ssimu yo ekyo kikuyamba okukakasa nti buli kimu sente zo ziri wamu tewali azikwatako bwe ofuna ka message akalaga transaction gyotategeera ng'otukubira mangu ate tubakubiriza okwegatta mu kukozesa essimu ku kukozesa essimu ofukosi bwona ogulawo akawunti ojja kufuna visa card oba mastercard yosobola okukozesa ku ATM waje osobola okukozesa ku mu restaurant ogula ebintu yosobola okukozesa mu airline ogula air ticket ng'okozesa visa bwonna ne bwoba otambudde kaadi oba ozikozesa naye in case ofuna obuzibu n'owekengeera kaadi yo egeni ku ssimu yo mangu nnyo ogidisablinga oba ogijjako noga nti sikyagala ku muntu yenna sagala kuddamu kukozesa ebya kadi kansoke mbiwumuze oluvannyuma ng'ozze nekitu n'olaba nti buli kimu tewali bungozi oba nayo yonna n'ogizaako kale enteekateeka bwetu bwetambudde akasembayo mukama wange mu byonna byetwogedde akasembayo mu byonna byetwogedde okusookerera njagala okwebaza Terefayina eyaffe olw'okutuwa kakisa kano okusogezaako okumulungula n'okutegeeza abantu baffe ekigenda mu maaso nbiki Centenary Bank byetaddewo okulaba nti ebayambako okuva mu buzibu bwe babaddemu ffenna bwe tubaddemu ate n'okulaba nti twongera okwekulaakulanya so akakisaako tukeeyanziza ekyokubiri njagala okwebaza again bakasitomas baffe abo enkuyanja gyoyogeddeko abaasalawo ne bakolagana naffe n'abo abakyajja twagala obakakasa nti bwe bafuula Centenary kyeri n'olwekyo Centenary tegenda kubeerabira kyova olaba nti evaayo n'enkola ez'enjawulo nga zino mu biseera eby'enjawulo okugezaako okulaba nti egezaako okwanukula ebizibu ebyo abantu baffe baba batuuseeko twogedde ku Centenary lyevuddeyo lyezze nalyo okubasobozesa okwewola twogedde ku Centenary lyevudde nayo abantu okubasobozesa okwongera okukozesa akawunti zaabwe naddala ng'abo abasomesa abatalina ssente mu biseera biri bye tuyiseemu bintu bingi okugezaako okubagamba nti kati osobola okukozesa ba agenti obasoma mu 15 abali eyo yonna yonna gye muli nga tozze mu kunoonya Centenary Bank weeri ne tubategeeza nti abo ba agents bantu abaakakasibwa si Centenary Bank yokka naye ne the Bank of Uganda buli kaseera lwe twapointinga agent
Bank of Uganda erina okumwa approving oba okumukakasa. Kale n'olwekyo tubakakasa tibabeere bagumu bakozese ba agents abo batuyambako era babayambako nnyo okulaba nti bakola bye bakola mu ngeri etali ya kukakaalukana nonya boda boda linya mali ebiseera ng'osimbye layini n'ebintu ebifaanana ng'ebyo. Kale tubeebaza era ne tubakubiriza okujja okwettanira ebintu ebyo byonna byonna Centenary Bank byetaddewo. Tuyanza nyo, tuyanza ge, tubade mukutegera, anokunyonyoka ensonga, eziva mu Centenary Bank, abalina emirimu emitono tono, ekyamwe mukiwulidde, ate namwe abamasomero, abasomesa, naye tekitegeeza nti abo bonna, wabula n'abantu abalala bonna, nze nawe yali awo, abadde talina account mu Centenary Bank, agenda yo ofuna account bakubulide nti nawe abadde alina account ng'oludda akaseera nga toteekako kasente osobola okugenda n'obagamba nti kati account yange njagala eddemu etambule osobola okuteekayo sente z'osobola zonna oba buli lunaku oba buli wiiki n'osobola okubanga otambuza emirimu mpola mpola ate nga n'okutereka bw'otereka bajajja baalugera nti yeeterekera butero okukya. Tereka leero olw'enkya ojja kuba okozesa ensimbi ezo mu nteekateeka endala. Nze sesanga bate amachago unako lwaliro bwetyo bwe tutambudde n'omukungu Fabian Kasi njagala kwagaliza akaseera akalungi enteekateeka endala eza Telefayina kazi kwongereyo wakumenya atakumira mpeera Ssaabasajja Kabaka awangaali.